Abamerika bacha mudda abazadde n'abayizi enkukonjero mu disitulikiti y'ebuyi kwe bwe bazimbidde essomero lya primary eritumiddwa St. Paul. Abayizi bayisizza ebivulo nga bakulembeddwamu bbandi n'oluvannyuma ne beegatta ku kitambiro ky'emmisa ekikulembeddwamu Musinyori Dr. Richard Kayondo, vika jino werugaze. Musinyori Kayondo ajukizza abazadde obuvunaanyizibwa bw'okulabirira abaana n'okuutira abaana okugondera bakadde baabwe. Oluvannyuma Musinyori aguddewo essomero lino n'awa ensawo z'ebitabo eziweddwa abayizi omukisa. So on this day, twebaza maama ono emirimu gyonna gy'atukoledde okulaba nti ffe baani bazimbira essomero. Ebyongo bitadde ku bbali wabaddewo empaka z'okusoma ekitabo kya Quran ku ssomo lya Kasozi Junior School n'amasuba mu kikajjo. Qalu innama nahnu muslihun ala innahum mulmufsidun walakin la yashurun. Mu mpaka zino omulangira Kalifani Lukanga Kakungulu yabadde omugenyi omukulu era ng'empaka zigenze okugwa ng'omuyizi Lubega Abdu Salama yanywedde mu banne akendu naawe bwana ekikopo. Ky'omwana bw'abanga asomesebwa obusiraamu n'abutegeera naddala mu kaco kano mwe tuli abeera wa mugaso nnyo eri obusiraamu eri eggwanga lye n'eri abantu bonna. Islamic Day abaana nga boolesa ebiri mu ddiini yabwe bamanyi. Twebaza obwakabaka olw'okutumbula ebyenjigiriza especially wano ku Abakasozi Junior School. Ate essomo ly'abaana abatalina mwasirisi erya Kombra Badeya erisangibwa mu bayise Thie Kawempe beekokkodde omugagga ategeera ekiseeka erya Kalule olw'okuyiwanga ettaka mu kkubo n'aliziba olw'amazzi agandisenga mu mwala ne galigama mu luggya lw'essomo lino. Bagamba nti ku ntandikwa ekifo kino kyali ky'abantu abaliko obulemu ku mubiri era nga kikozesebwanga eddwaliro wabula embeera y'okuyiwa ettaka mu kkubo amazzi ne galigama yabalemesa bwe batyo ne bakifuula essomero. Sente eno yali etuyambyeko naye kati sente etusobedde amazzi mangi omugagga n'ayiwa ettaka lino nga bw'oliraba n'aleka amazzi gagende eri. Abazimba ekizimbe kino baakizimba nga kyabakateeyamba. Gakoseza ddala ate okusinga abaana abasoma yadde naffe abantu ab'omukitundu nga tukosa naye abaana affe abasoma bafuna obuzibu ng'enkuba etonnye okuyita wano baba tebasobola. Basabye abakulembeze babayambeko okutereeza ekkubo lino amazzi gasobole okulukutiranga mu mwala. Era ng'asaba gavumenti na buli kitongole kyonna eky'enjawulo gye kiri baveeyo bajje batuyambe